Webale nyo mkwano, okubeera nti nochala program banyabo, nsonga ya okubeera na cheyombe kede, neeru wachi, abachale na kusirubasa zao kwe mkira. Sani wabado champe nsonga zao? Namate mfundikida waninga kugama nti, abamu bambi babo jebwe misota. Abasaji abamu bantu na yabala sibantu, abalala ango. Atendo abana abamu bambi na kuzina abawala. Abatu senokole zo decision. Ngolewa mwana mutali inga miaka bidu msamba gamanze siri gingi labu fumbo. Olusi waba chali na mprosesene yoku datinga. Omusajja na mumenyo omutima. Namba na ye mfachi. Kati nange kamfune, chechimenya. Chechimenya amenya. Nange kamfune magalo. Nange menye bumenye. Gwe menya ya kutukane ansureri. Gwe menya. Mpaka rendi tukane mpanika. Kati so, ebintu ebimu, ebiletera abantu okweyombekera. Kuba olusi kusalawo kwa muntu olusi embeera ye musindikiriza abalala banyaffe ddala bakulu batuuse n'awanika n'agamba kanneyombekere ng'omusajja amujoze n'asuka we yandikomye ng'avudde mu by'okujoga okuli light ogenda okulaba omusajja avudde mu kujoga akutuddeko n'ogamba ye nfaaki ebimu biva ku basajja abasajja nga tebaagala kukola nga yafuuka nfaana ekulya buli nogane ndi kikanono yafuuka mwana wange noga lwaki sifuna obulamu obw'omu n'embeera n'emirembe ku mutima n'entandika okubeerawo naye nga nze mu kyo obwannakyeyombekedde si bulungi sibwagala sibwagaliza simusabira sibuadvisinga muntu wannakyeyombekedde obutandibadde na bulungi personally bwe buno obw'okufuluma obufumbo banaye essanyu n'ogamba nti kaŋŋende mbeera omu oba at least ko obeera ddala omu n'otaloza ku bufumbo naye ate atalozangako oyo mba ŋŋamba naye alinawe alina okwekyekinga olozaako kubanga munaye obufumbo eno noga ya lumonde eramira wa mukisa obufumbo si kye kintu ekyangu ky'olowooza nti kiri awo ovanga kukomera lye weesibamu obulamu bwo bwonna oba okusisinkana omuntu gw'osisinkanye obukulu yakulira koboko bali abaswankula gwe wali ofukamidde ne mwesiga nga mulina okubeera mwenna olozaako n'ovaayo lwaki abakyala basazeo okweyombekera okweyombekera nno kintu kigazi naye saagala kugamba nti basazeewo nnyo kati okweyombekera okwo njagala nkulye n'ekirimi nze nina abakyala abemmanyi nga bannakyeyombekedde naye nga bafumbo bampeta naye nga tenakyeyombekedde anti kakati atuuye aba atiyombekedde atya naawe sibitegedde ebyo obeera oyinza okugamba nti yalinakiyombekedde n'afuna omuntu we n'amuwasa kyekyo ky'ogamba that is very different kati yabeera mufumbo naye kati nakyeyombekedde kwetugamba oyo ono atalina ali permanent ali wawe ayinza okubayo ne mukwano gwe najja olw'olumu obayo nabamuddu baba tebalina by the way n'asula lumu bbiri ssatu nga ne munne ayina ate gy'abeere wuwe awali pamanenti oyo gwe twogerako so si oyo gw'ogamba naye nonze kyenjagala okugamba nti ekintu ekyo abakyala abali singo si kyajjo kibaddewo actually ne mu bayibuli abakyala abo mwe bali ate nno abakristaayo bakimanyi bulungi nti abakyala abo baakola omulimu munene nnyo ne Yesu Kristo kubanga abakyala njagala otunulire Bible abakyala abaali okumpi ne Yesu ba Magdalena ba Salome ba Maliza ba you know all of them were single nze no kyendowooza nti bw'osoma Bible eyo kiina ekintu kyekitulaga nti wadde abakyala abafumbo batunuulira abakyala abatali bafumbo ne babalengeza oluusi abamu naye okuba nti Bayibuli yateeka abakyala abo ku mwanjo ne Mukama waffe Yesu Kristo yali alina ekintu kyalaga nti abakyala bamakyazi si bafumbo babeeramu ensigo ate nnungi n'olwekyo nze sandi yagadde muntu alengezza omukyala atali mufumbo sana namuyita manjiyombekedde omukyala atali mu bufumbo makyazi tojja kumwagaliza butabeera mufumbo naye ate nno nze nsigala okugamba nti society erina okubeera complete si nti buli omu alina okuba nti mufumbo si buli omu and actually abakyala bangi abatali bafumbo abakoze omulimu ogw'ettendo abakuzizza abantu abakuzizza abaana baabwe bulungi nnyo ate n'osanga nga abaana abali mu maka aga maama ne taata nga biganye so obwannakyeyombekedde si bulungi nnyo naye bw'oba nti katonda gy'akutadde
I think you can do a very good job. Mubulamu uwo na abantu bokuuma. Kakati Prisido kudayo kucha lwaki beyombekedde bangi. Baba denga beyombekeda. Na yenze ngamba nyonti obufumbo na dalobe naku zino. It's not for the faint-hearted. Bwoba togumye bulungi nga tonywe day obufumbo bwe naku zino tucha kusobola. Nene obwedda bwe bali. Anti kakati obwedda bwali mwenja olukubanga bafunanga omuwala ali 14 ne bamufumunira omusajja gwateesimidde oluusi ne batandika obufumbo nga bamugambye nti nnyabo otunula wano wokka. Kakati Robin atwogera ku bufumbo bwe nfuna omuntu wange gwe ndowooza twetegedde ne tukkiriziganya tuli ffenna tukuze ne tutandika okubeera ffenna oba ne tufumbiriganwa omuntu n'akutabukako n'omugaba tunula eno n'atunula eri n'onga tukole kino n'agamba sijja. Kakati gwe nga naawe okola n'okwata ku ssente bajjajja bafa tebafumba nti bafumbira mirembe nedda but they didn't have options. They didn't have. Kubanga it was unheard of. Government can neyombekede. But ono nyaba chikoranga. Ngabele yomu bugubi obu nje nyo. Nye robine nakuzino. Buwabanti osoro kwe imiliza ugwe ngo mchara. Ukela nukula sentezo. No gamba muno tuwele fembi. Tukole chino na chino na chino. Na ukule merida. Kakati ya chiba chidako chigamanti. Na yonu kamulike. Kangende ntandika obulamu osanga tunatambula tugende maaso. Abakyala bangi beda bali mbufumba. Sigamba nti obufumbo obubi obufumbo bulungi nnyo era bunyuma. Ngofunye omuntu omutuufu nga mukkiriziganyizza. Naye bw'obanga ofunye omuntu gwe bayita ensolo. It makes no sense. Ogamba nti ojja kubeera kubanga yivuddemu abantu abamu okufa. Omusajja akukuba, omusajja akutulugunya, kugamba olaba nti tojja kumusobola. Naye era n'omweri pako okumufiirako. Kakati abamu kye bakolera nga akutta. Nga wasu omulala kati abamu abakyala bwalabanga embeera yo eganye afubye obufumbo abwagala nnyera naye munne amulemesezza ngagamba naye mbubulire kanfuneyo akazigu mbeere muwali ndaba ate ebigenda maaso abamu yentandikwa yokuba nti nno bafukabana n'ekyombekedde tho sanyo nga bwagambye eriyo abamu ye ngaagamba nti okusinziira we ndaba mukyala wa neyiba bwakola bwayisa mukyala we nze ebyobufumbo obwo nja bigenda mu mpola. Kubanga examples ze tulaba tezibadde nnungi oluusi ze zitiisa abantu abamu n'agamba naye obufumbo obwo kale naafude bwe nazaala abanange babiri basatu n'abeera nabo ne mbalabirira n'atandika obulamu bwatyo kale ne bunyumira nno munnange. Nalongo, ensonga ziri zitya? Ensonga nnyingi olw'okuba nti ebika by'abannakyeyombekedde bye twogeddeko bingi bye tumenyeeko waggulu. Ensonga esooka ekiti ekisooka oba kategori esooka Priscilla yagitumaliddeyo mu ntandikwa n'agamba nvudde ewaka omulimu ngufunye gindi eyo kategori twagimaze kati okusinga tugenda okutunulira kategori y'abano nga asazeewo nakiyombekedde nga asazeewo mutima gwe sigenda kutunulira nnyo bano nti embeera ensindiikiriza oba sinaba kufuna muntu mutuufu oba nkya mbadde eyo soose n'engiteeka wali wabbali era sijja gibala nnyo. Ngenda kwesigama ku kategori ofumbiddwako si nsonga oba ozaddeko oba tozaddeeko n'otuula nga tokakiddwa nga totamidde n'ogamba kanve mu bufumbo obwa mwami batte kangende kanve wa mwami batte ngende neyombekere ng'osazeewo n'omutima gwo ate ngende nkuze abaana bange oba oli single mother oba abaana obaleseeyo gy'obazadde n'ogenda ye kategori nze enjigi gy'omutima nti abantu bakutunuulira bubi nnyo by the way ng'ovudde mu bufumbo ne batandika okukomerera because ebiseera ebisinga mujje mwegendereze nze kinnuma buli obufumbo bula bumenyeka bakwogerera omukazi amafuukuule abooluganda lw'omusajja ne bakwogerera ne bakutikka omugugu gw'ebibi kitabani kyabwe baakikuza bubi gw'obadde mwana mulungi bakkuza bulungi naye olw'okubanga oli tebamubuuliridde because obufumbo bule bumenyeka mukkirize mugaane bannyabo banenya mukazi tebatera nnyo okunenya musajja era bakuyita bufumbo bwalema n'ogenda ne weeyombekera n'otandika okulabirira abaana bo naye ate ebiseera ebisinga kyekitera okukyusa imeji yaabwe ate laba mubeekalambaliza nayo buli lw'okola n'obeera successful n'okulaakulana mu bwannakyeyombekeddebwo ate olwo mukwekangabiriza nga bagamba naye era nakyeyombekedde tanyuma wadde ssente azifunye bakuyita malaaya era towera taggumidde ajja kugumira ng'ayina omuki omusajja naye abamu ekibakooya n'agamba nti nze kanveeyo ze mbeera zino one abakyala batulugunyiziddwa mu bufumbo
Ana angabu wagami nti ofuno omusajja nga tofunye musajja ofunye nsolo. Ngabuli muze omubi gwa gwera ku ye. Ye mukodo, ye mutamivu, ye mukubi, ye musamize ataina myade tondo lye dini. Ayinza okuba omusamize nno naye nga ato omutima mulungi. Na yenga muzibu nnyo tasima kugama ngabuli kimu yatakwagaliza yatakola ki. Nogama naye ndowooza nalonda bubi. Nga ato omuzaddemu abaana. Abalala embeera ekyuka. Nogamba naye omuntu ono gwe nafuna ng'ali bw'ati maze okumuzaalamu abaana n'omuzaalamu asooka n'akyuka. Nogamba kangoma olw'omwana wange ono oba oliawo n'ozaala owookubiri neyeyongera olwate embeera n'ebeera waasi. Buli kimu kye baakubuulirira obukodyo Robbi nabwayogerako n'obujjayo nga ye muno ekintu kiri nti akukooye lwaki. Bee wabwe wabatunulamu awasa leero abasinga bo tebawangaza mukazi era ng'akugamba nze omukazi mmala naye omwaka gutya. Oyo n'agenda. Mulimu ebika, mulimu abasajja abazibu. Kati ng'okula obalamu kubanga abakyala abasinga tuyingira obufumbo buno. Nga naffe tulina ebirooto byaffe. N'obalamu noga kati okusigala wano. Kinfuukidde semusota guli mu ntamu. Okusigala wano sifuna. Bwe nvaawo simanyi gye ndaga. Naye Mukama anaalabira eyo. Katonda anazza bibye. Let me go ntryingeko obulamu obw'omu. Bwobu tryingako Mukama n'akukwatirayo n'akuyambirayo n'obeera successful ogamba alinda banzizeyo mufumbo neekolerera neeriisa neenywesa neggulira neggalira abaana bange mbalina nazaala abawera si wanka wanka gwa mwana n'ogamba kati bwe ndiwulira nga neetaazeyo omusajja nja kumufuna mmwagalire eyo naye sidda mu buki mu bufumbo olw'okuba obufumbo buli bwakukyusa timing buli musajja n'omutunulira ng'ekisasalala tokyamulaba muki value attitude yeene ey'obufumbo neefiira ddala completely tewali bakyala ava mu bufumbo abamu n'ava amayumba n'agamba n'oleka njagala nnyo stesha mayanji agamba tosalanga gwakawala nga towuliriza gwakalenzi bw'osisinkana oli alese amaka amanyirivu tomuyita mugwagwa eba mbeera abamu abakazi abawaliriza bafiiriddeyo nafa kati abamu ne bagamba kati ate waakiri singa yavaayo n'atafiirayo owalalira abaana b'ozadde naye ogenda okulaba nga gw'ate tojja bbalira naye ng'ate bw'owalalira okulera n'ogamba njagala abaana bange babeere bulungi tewali ali kulerera mwana nga gw'amuzaala naye olw'okuba buli olukya embeera ekyuka ate nga ne maaso gy'olaga obuusabuusa tolabayo oba nti wanaabaawo akakyukamu buli olukya embeera eyongera kubijja n'ogamba kati nsazeewo nga sikakiddwa kaŋŋende neeyombekere abamu babeera mu bufumbo naye nga ye musajja yagula emmere yagula enva yasasula omuzigo yasasula omuzigo kyova olaba mbadde ng'ambasanyu gw'olaba yamwambaza empale mbadde ng'ambasanyu oyo nti obwannakyeyombekedde buno buva alinga n'engeri gye bulumamu because wembeera nga ndi wange sanyuwe wange nga tewali musajja nga kinkakatako okukola budget ne ndiisa be ndabirira mba mbeetiise ku mutwe naye ate wembeera nga sanyu nkulabawo nga gwe musajja naye ate ne nkola bajeti ate obwa nakiyombekedde obusibwagala obusibwagala tuyingira obufumbo nga tulina naffe ebiruubirirwa ebiseera ebisinga bw'olaba obala omwaka gumu ebiri esatu n'ogamba n'okwata omwaka ogusooka n'ogumalako nga tolabawo value ne gy'olaga tolabayo muli mu muzigo muno osika musike n'alala mbala n'omukimayo n'ogamba kati I rather move alone bwe nadduka nga siina mugugu kitegeeza nja kudduka mayiro bibiri okusinga lwe nadduka ng'ate ndiko empeekera emmenya actually ng'oyo omuntu akufuukidde liability in your life oba burden nga tokyamulaba nga mwami ng'omulaba n'ogaba kati kaŋŋende ntryinge obulamu obwange obuki obw'omu abalala obufumbo babubagoba namu abantu omwami n'akugoba obadde okyasobola okubeerawo naye n'akugamba nti fuluma andi by force n'abikasuka ebweru n'onoonya omuzigo ne weeyombekera abalala ng'awulira ye akooye naafu n'amupasula n'amugja mubufumbo n'amusuubiza ensi n'eggulu naye n'amulekayo naye n'amuyiwa enaavuddeyo takyaddayo neri tatuuse n'asigala mu bbanga nga the only decision is kweyombekera naye katakyaddayo kugamba ensonga nyingi naye nze ntunulidde omuntu oyo eyafumbirwako ne bigaana n'asalawo nga takakiddwa n'agamba obufumbo ewannyiwaawo n'abuvaamu
atacha naku nyaba singa chizibu nyo kufamu bufumbo n'obuddamu. Fine. Tuli ku nsonga y'obwana chiyombe kede. Tugenda kuma otu tanyi nsonga zino bili. Obwana chiyombe kede. Daladala omusajja abasajja bano be basindika abakyala mu bwannakyeyombekedde ensonga yo nayo weeri ola yinza okugamba nti nayina omusajja n'ansindika bwannakyeyombekedde oba abo abasajja bakola balo ne bakusindika bwannakyeyombekedde abasajja be basindika abakyala mu bwannakyeyombekedde gw'omukyala osobola otya okubeera mu bwannakyeyombekedde ate n'osigaza ekitiibwa kyo society ay era oyava mu bufumbo Samayaba newoba wazimba bajiita mbwe mbaji nafuya enyumba ya bajiita muzigo ali mukazi enyumba ya mukazi mbwe kazigo kama yangamba anti omuchane bwo zimbe nyumba efanani tigaiza kubera maka kastebanga ya mchane omuzigo twagala kumanya bwana cheyombe kedobo buruma abachala anyway tazongeze muza tukomaona zo mu kitundu cha fecho kusatu tovao Thank you.